Kuna mwenda Mr. Gadget Rupista Aima Kaikwa represents CEO RP Music, CEO like a fashion star, of course, ambassador, brand ambassador. Bili kumuna mwenda omanye songa zonzibade za amanyi zibade exclusive nganira za tabu. So nakulwalero nomanyi channel ya feno tijuke tuna channels bili kasavu kanyama tukulete ebintu ebyenjawulo byakagwa batutumufuna amawuli agali mu ggwanga then enkola video behind the scene ne Rupi. Behind the scenes tutunulira behind the scenes okeza video audio ne video making. Tutunulira abatutumufu ne industry ngenge tamama entertainment. Ebintu byenjawulo ekiberako ne business ene ya mawulire oba ya music oba ya batumfu etambula etya. So nakulwalero ndi musanvu okuwanga negatidwako sijja milita musical legend kuba ebigambo bya legend banja bikoseza simanyi kyagenda kweyita mu description ye nja kuba muwa nti omu kubayimbi abadde nga bakakamu ngate bakoze music atali bubblegum nga sawa kakatuwenza nnyo oluyimba lwe ojja tunyumira kuba luyina message. So njagala kuba nga nkwaniriza gwali ku channel yaffe streaming live mu season ez'eggwanga ez'enjawulo n'okwebaza gwabeera ku kibayise 90.8 Metro FM lunaku lwa Sunday Samza mpaka mwena kanyumiro kano kabaawo nga tufuna dakika 5 ku musanvu nga twogera ku mbeera etambula etya egenda etya ku Star TV program eba Kigunda sawa ziba 5 mpaka gye tukoera MC Bratata Mpala Takoga ne Santos. So which would tumbler na streaming live. So ndi musanvu kwanga kwanjira omukulu amanyikidwa nga Morris Haza sabu buze kwatwa kunyegwanga Star TV n'abatuuliza n'aba streaming live mu season na bannange mwena abatulaba abali mu mawanga ag'enjawulo abali ku TV ez'enjawulo Star TV bane mwebale ku tuninga temujjango kwamanya bampita Morris Haza muyimbi w'eggwanga ngandiwa ne muganda wange ngezako kuwaya mtu. So Morris neka tutandike Morris yani ngumpimbi music tunanga tunujja musical aspects omuntu nga Morris omuntu wayogera Morris ategera yani Morris Haza musajja mukakamu ate muntu ayagala nnyo emirimu egy'obwanakiwa yamba abaana ng'ekyo okulwanira eddembe lyabwe ng'ekyo ebintu ebinsanyusa then n'okuyimba. So njagala tutune Morris Haza biologically yani azaalibwa ddi amanya amatuufu ge yani? Okay, Morris Haza nazaalibwa mu October naku z'omwezi 1984 nzaalibwa October and then ndi musajja mukonjo. So tuli musajja muganda. So tata ne mama gye bali oba bava mu bulamu bwensi bali abazadde bange Dr. Yona Muhasa ne Musawo Sanyu bali awo Namuwongo era abenamuwongo bonna bamanyi ewa Musawo. Okay. Yes, bali awo. So Morris Haza ajja asomako omuntu ajja kwagala tutu nga tulina kujja mu musical career abantu gye balindirira ennyo asomako batebita bibikula ina we yakoba nenvayo nenkola diploma mu catering nenkola music kanate actually ndimu kukola diploma endala mu CYD is Children Youth and Development Samizi era ndi kusomera right now maliriza mwaka gwa 2 actually guno semester gye ndimu yes guno mwaka gwendimu gwe gusembayo. So ndi musajja muyigirize era njagala nnyo nga era we nagambye nti njagala nnyo emirimu egy'obwanakiwa egyo. So when NGOs volunteering oba NGO is NGO I volunteered before and currently right now natandikawo ekitongole kibayita Kalike Kasome Foundation ne bannange bangi tuli team nene tuli awo mpiji ku bikondo oba mpiji ebyennyini mpiji mu town n'ogenda n'oyisa ku Samizi Training Institute mu maaso awo. So njagala tutunule Morris Haza awo tuvuddewo Morris Haza entertainment business way back ejeta ogitandika otya developing otya fashion entertainment wabitandika bitya? Ayagala nnyo music kuva mu buto ate kuba nti nakulira mu Christian background mani Christian backgrounds music weddiini abairawo nnyo ate bwe nakula mu bazadde ne bantwala mu Christian schools Seventh-day Adventist schools ezo amasomero g'Abadiventi era ojja kugobererawo ba Juliana bali n'amasagali because nanga nalina amasagali ne
Irene Nambiru babadde ku mwezi amasomero ag'Abadiventi mubamu okuyimba ate bw'ogabeeramu ng'oli muyimbi oyiga nnyo because mulimu oli pure music oli okitegeera so nakula njagala music ate nemba nga nenfuna omukisa nti nembeerako nga ndimu Christian background family eyagala nnyo music then awo mu secondary bwe nazuulira nti nsobola okuyimba nali ku Greenville High School nasooka okustepping ku stage then okuva olwo ntandika okwetaba mu mpaka ez'enjawulo ku Sabrina's abamu bajjukira Sabrina's pub awali karaoke ne competition ez'endala then National Theatre jam session National Theatre eyanzaala kati Alligators tewagendangayoko Alligators sinyo naye twayitayo konzijukira naziza emirundi ng'ebiri yes naye awanzaala gundi National Theatre ne Blue Africa yali night ya Chameleon buli lwakumeka yali lwakusatu so awo wennyini ani asooka okutwala mu studio okulikodinga your first project oba ogenda mu studio okulikodinga project eyasooka bwe nagenda oli mu senior 6 back we're talking about now 2005 natuula waliwo ekyandinga ku mutima olwo story y'omwana yakabasanyizibwa ekyali kikomawo every time nengamba kankiwandikemu oluyimba when I scribbled something down nawandika obuntu obutonotono wansi nengenda nenoonya studio abantu kwekundagirira Truvine Didi mwe yali the producer Didi musajja wange Didi Pix mu kibuga awo akazimba baba bakayitaani ako nkajjukira then Didi yali akooye ng'ali mu kunnyuka kati bwe yali anyuka bw'ati n'aŋŋamba osasula nga then nebakuwa program appointment sasula ojja kudda naye nyimbiramu tulabe otujja otutandikira enkya bwe namwimbiramu ka melody n'agamba n'asazaamu byonna byonna byeyali agenda okukola ki n'agamba kasigale tukole bwe yawulira eddoboozi lyange lyalimu ettono ate nga lina ka sweet melody naga kati nga bw'omumanyi ffe tuba tetumanyi gwe nannyini kintu ba tumanyi oli yaba akola kinagala n'asazaamu ne tukola kaleke kasome ne tuba mu studio ssaawa nga nnya ez'ekiro wagenda ssaawa 12 ssaawa nga nnya ez'ekiro kati nenkomawo enkeera ne tulumaliriza okuva olwo Didi yakola buli kimu so Didi yakola the audio production single-handedly nga simanyi kigenda mu maaso mu industry muki n'alugaba waliwo kagundi akaali Sam ono manager wa Sam Kasa waliwo abantu beyabeeranga nabo waliwo abamu nabo abayagala nnyo Chameleon abo in fact nabo babeerako emabega wa Sam ne waliwo omwana yali awo ne bamoni mutuzi baaliwo awo Eddie ne munne wali street za Wilson Road do Winton what balina office wali waggulu nga basala music kati Didi agenda abagabira oluyimba ne lusaasana mu kibuga Chivolo abo oluyimba lwakusukako amaanyi because nze nali simanyi industry bwetambula ntandise n'oluyimba kubanga otandika abantu okulaba obulungi n'okutegeera obulungi otandika mpolampola ojja nogamba nti ono Johnny Black azze otandika na introduction song okitegeera naye nze natandikira mu giya nnini otandika ne kasamba simanyi kakati saamanya butya bwesobola kola ki so nafuna obuzibu bw'amaanyi naye to cut the long story short mu industry omwo nasangamu Aziza zinoonya mba ngenda ku National Theatre awo nga banyimye enaku enfunda eziwera okuyimba Azizi ne zivaako nagamba omwana oyo ajja wano buli lunaku temumuwa mande ku National Theatre waggulu wali bagenda bampaamu kati wasookanga kuyimbiramu Azizi yasooka Azizi oba Cliff bebafuna melody ne bagigabira bannaabwe kati Azizi awulira melody nagamba ngoyimbanye kana akayimba akako nagamba Cliff Dandalu omugenzi Dandalu ono mwana ayimba oluyimba lwetwawulira akayimba kali ketwawulira Masaka ketwagala ennyo bali Masaka Samuel ne Chameleon batambulanga ne Chameleon nga bamukubira ebiseera ebyo ngaali mujje kaki
right in Africa tekaki buli performance ezalingawo enene nnyo ekigunda biki byonna ebyo bayita Jekaki Band nga yekubira abayimbi bonna nga yebamanyi abayimbi bonna kakati nga bo bagamba omuyimbi waffe abatanayimba omwana oyo abatanayimba tetugenda kuba nga bali serious waliwo gwe yali categorizer wa band. Yes. Ekisero tebalina muyimbi Jekaki Band bali bagimanyi ng'ekuba bukubi nga olaba zi UB5 nga uzikuba bukubi tugeze nziye yasooka ng'omuyimbi waayo. So Jekaki Band awo netandika naffe netandika okutegekayo obuntuntu nga bantegeka Jekaki Band negenda netukuba ne bandaga ensi otherwise nekitambula kinsanga nga nange nali so friendly with live band ekintu kyenyimba nempulira nti nyimbidde abantu. So it was really nice when I was catching up abantu okuntegeera nti no Maurice Hassa. So Maurice Hassa ova Kaleke Kasome wazaako ki? Nazaako Nkabira gwe tuzaako ki okuva ku Nkabira gwe era oyo nzijukira yakuba nnyo namukubamu ne show namukubamu show namongo mu kisaawe ne ku wallet ekabuuso wavuga akayimba gwe yali yabeera nnyo ku number 1 ku omugenzi oli bamwitangani omugenzi ani oyo Capital mwirabidde and DJ Alex I'm forgetting I'm forgetting the DJ I know DJ Ronnie the late DJ Ronnie Ronnie yanjagala nnyo nanoonya nanfunisa obugundi awo ku interview kati nzizaako waliwo ennyimba ez'abaana awo ng'abaana balala True Love Warrior n'Azizi Cheza Dada n'Azizi So High ne Good Life nzikiriza waddi kuba ke nasingo tegere nnyo mbadde ebuusi nzikiriza bwe nasingo tegere nnyo in fact nedda njagala mbeerawo wonna oliba osanga olinzikiriza awasira saali mukulu nnyo naye nali nkaagala nnyo because nalina muganda wange alina edduuka ly'amasimu mu kibuga awo sikyajjukira Quality Bastamino ng'akayimba akakuba nnyo actually nzikiriza yeddako before Nkabira gwe nzikiriza ne bakaagala nnyo abakyala ne bakaagala nnyo tuyimbira akayimba kali nesuuna n'akaddamu remix omulangira suuna n'addamu n'akarecordinga buto tukakolamu remix. So yali yakola original ba just yajabuze on track because olimba alukoze ne mulikola remix yakola olimbo lwasooka omwami ono yakolelanga David Lutalo Mwitaani and Mozart yakola lwasooka suuna agenda aluwulira n'agamba asakana kayimanya tukakube edi roots reggae Peter tugendayo nera ne suuna namumanyira kwa Azizi tugendayo when I recording ne tukakola video yes. So okuvaawo mu bbanga oli mu myaka emeka mu business kati awo nzikiriza okoze ekyo nzikiriza nali mu myaka ebiri ate okwongerako kuba nti okuba ekivulo mu kisaawe awo ng'oli mu myaka mu myaka 3 awo 3. So Maurice aja mweje myaka so far je wali omaze 3 wakoleramu concert meka okutongoza no kama tintongoza mirundi 2 ku natongoze mirundi so which means myaka mirundi 4. So tuvaawo tujja tulaba project ya Kaleke Kasomeyo ebera ne remix ene jetya ya Kaleke Kasome remix engeri ginayimba ebintu ebyo olwo nenyimba endala ng'abaana balala lwakinze zino nyimba zino zaali ku mwana wa Uganda yes ate ensonga zino abantu baali baziraba nga zibaluma naye nga tebaza addressinganga kakati ze wenavaayo nenza addressinga mu luyimba message yatambula mangu kuba remix njirengerako General Samba yes kati bino ebitongole ebigamba otyo bulijjo tunoonya tukola omulimu gwaffe naye nga tetulina ddoboozi tufunye eddoboozi tukwese omwana oyo kati buli events zaabwe activities zaabwe bebakolanga ogenda okusomesa abantu nga balina okumpita okitegeera kati awo nasanga ne ba Richard Hand Uganda buli gye twagendanga nga reception nungi abantu babagamba utambule n'omwana oyo okitegeera kuba message yammwe agijjayo bulungi
mumwogera ne mukola mutya naye ate bw'ayimba message ekola ki etambula bulungi kati ndowooza nabo ne bafunamu gundi alige ne bagamba ndowooza oluyimba tuluddemu remix ne bakusaba official bansaba ne bagamba no problem kiinako problem ekyo kiba kikinkolera era mama ani nawe tukwagalamu nengamba hey no problem kane baita Zamba Ray Sigiricha Jody Phoebe Jody Phoebe ono mwala yayimba ne Rabadaba pulira yobali mwana munyarwanda oyo ba munyarwanda ayino Jody Phoebe Jane Zamba nange alitwaitwa akavokola akayimba akalala era project ya Rich Hand Uganda no Jamaica neba Irene Tale Big Trill wadaba Zamba Ray Signature so nikibantu kyakusanga nga project already obadeko under Rich Hand projects eziwera wa projects ezili inspirational ways too. Yes. So tuva wow Maurice Hassa are taking a break a jetty break or taking a break ya music ya music itwa taking maze okola oluyimba actually remixes chi nengamba kati omani actually break and tooth when akola oluyimba ne radio wizo All Star Washington Ready Banton eno eyali ejinja timashooting ejinja yes Sizaman natula actually namala nakola oluyimba nakola namala otwamala oluyimba nenkola trula akayimba ko trula akakuba nnyo nakola show e Sudan nenkola show mu north oluzungu lw'abambwira bakagala nnyo kakati ne kasese kakati after that song nenkola mukama asobola video nensoka nzize mabega nengamba kakati industry eno ngekyuseemu osalanga Katonda n'akuwa eriiso erirengere wala yes ngekyuseemu nendaba ebintu mu industry nendaba marketing abantu abatuwanga show nga zirwawo nga industry ng'erina kyebanja kirala so demanding ng'ate tetukiina sitakiina then nenga kakati bwena straining ennyo ngenda fuira ddala mpulira eddala kiyinza okukosa ngenda kwonoona nyola wotuuka n'ogamba kakati bwe neeyongere wano ngenda kwonoona kituufu kiringa omuzinyi oba ozina ku stage ogenda okulaba abantu kati nga wensuka wano ngenda kwonoona embakubbeemu kano kansooke nkole ki so kati nenteekinga break nzijukira that was 20 2013-14 katwali 2014 ngambe anti kakati omanyi music is down music asoke era bampitanga jangu eno kushungamba siriwo so awo wenyini wo taking a break mu break eyo wali okola biki mu break eyo nayagala okwezuula because nali nfuuse muzadde kati nga ndi confused nkyali mwana muto like ndi muvubuka sijagana nkyali mwana muto nali musajja mukulu nga ndi muvubuka kati nfunye family nengamba kati bino ebintu already nze yali manager of myself tobangako na manager bwe gusoose actually okuba nti kati gwe tujjeko kyena nze saafunako mukisanga balala kuba na management kimu yali nze wandiika genda promoting agenda olabe present mumbi mpi waligula bitowa ebiseera bino talina manager kimu kitandise nga ate ne family ze jukira ate ne family gwe head nze alina okuba manager nenga kati nfudde I have to ate kati ne industry ngeyononeseemu eyononeseemu jukira tetulina copyright nti onobeere waka kasenteko kajja kuba kajja ebiseera ebyo nga YouTube toyinayo YouTube weri naye nga obimanyira YouTube enaleeta ki okitegeera era biri awo volongoto kakati ani tubadde kuki like mu yo break kiki wali okola mu break omwo wali okola ki kakati ngenda wa ogambe wali weezuula ngamba kakati kiki ensobola okukola kiri sustainable apart from music kubanga ntunudde music ono kubanga bano abewaka tebajja kutegeera nti ate tonafuna show tuba wategese show nekusala olina obbawo batolina kahiti kapya okitegeera because kikyalina okukola ki
okubaawo. So obakolera emyezi 3 like contract wagirenewing oba wagamba bugambi nti engeri gye hypings kanti tekero omulala akwatemu. Chance training amo because bampa task y'amaanyi ate ne bampa sente nyingi. Ate guy waayo yalimu bagamba yalimu olumafia ng'alina deal ezirinda tezonategera. Njukira natule mabega yampita netule mabega. Natula mu maaso ye yali mabega mu motoka gye baali bamuvugiramu. Kakati actually samulaba namulaba. Twayogera bikyune samulaba mu face. Bangamba tomutunula ne mu face. Nangamba with you manage yayogera ngalo alimo oluyimbi. Will you manage to work for Turkish? Nagamba how much money you want? Oshitegeera. Kakati netwogera awo ne mugamba. Ati bwe mugamba nagamba okay. Ate ekifaananyi nkivaayo. Kati nakeeranga ssaawa 10 nga ndi kukuba. Ate nga nvayo ssaawa 4. Nateekamu buli kakojjo. Buli skill olabe nga ekifo kiwanika. Ne tugitereeza service ne tugitereeza. Kuga twatereza ebintu bingi abantu bakyagala ntongerawo ne entertainment awo bagundi pizza night nzukira ba undercover brothers ne bajja kale nga tuvuddeyo. So awo wovaawo ekikolesa restaurant contract eriwedde kwa twagala kunywenga nokkuwa nali nkuwa wali okooye kati neŋŋamba gana amaanyi genteekamu mu bintu by'abalala siina kintu kyange kyensobola kuteekamu ebintu byange ebisinga okwagala actually njagala hotel business njagala n'ebyo ebintu ebya obwanakiwe charity work kati nentunulanga kyensobola okukola ntunula challenges ezaali mu hotels oba restaurant nga sijja zisobola emisolo egyalimu renti biki n'ebintu ebyetaagisa ne capital sijja bisobola at the moment naye ngamba kikyensobola osobola kati nenyingira charity era netutandika n'ekitongole ekyo kukiregisteringa nabiki nensalawo netutandika Kaleke Kasome Foundation. Era kyasanyu nti bukyanga tutandika tetuddanga mabega mwongera buli lukya mweyongera progressinga ekitongole kikulira ddala kati ate tekikyali ku level ya just kitongole kyafuka NGO twaregisteringa fully fledged NGO. So tutunulire Maurice hasa okomyewo tukomyewo nga tuli under charity works nga ze tutunudde banne musical tukomyewo music ono nasooka ne mulengeri gye yamenyamu ennyo ate abantu eti tebalaba bo baagala new works era respect buli muntu by the way mu music industry entertainment industry ba DJ ba promoter balina ekintu kibakwatiridde naye nga bo bali kankubuulire bonna bakola charity work okitegeera kubanga bw'obanoonyerezaako abafunyemu percentage si yennyini naye nga abagiwaniridde industry ebeewo industry yaffe e Uganda be bangi abantu abalina omutima guli okitegeera so neŋŋamba awo wennyini Maurice wali mu business y'endongo eno ba music abuzibu ki bwasanga ng'olaba nti omuntu oyinza okumuwa highlighting ajja mu ndongo nayandisuubidde mutabani we omanye abaana generation kati abato bayi otundira ku studio 10 abaana bayingira abakka wansi emyaka 10 oba 7 bali 99%. Anti abazadde bato ate nabo bayagalako music maybe ne bafailinga kati bapushinga bawenda failinga nze kawashiri kampushinga eki omwana ayiseewo but challenge gyosooka okumanya ng'ojja mu music business omanya nti ojjanga musuubuzi ffe twasooka ne tujja ekyatweta mu music yali passion business twagisangayo obusanzi naye ffe twali twagala ekintu nga ki nga kujja buzibwa lwa passion lwa mutima kiringa omuntu agulawo edduuka lye hardware oba wholesale ataddemu sente ze ayagala returns music tojja kufuna returns immediately ziyinza n'okusala ziyinza okugaana ziyinza okukkiriza n'okugaanira ddala because omuntu ateekamu obuwunga bwamanyanguze buwunga bwange kilo 10 bwe naabutunda nja kuba nfunako amagoba waakiri ga mitwalo 2 okitegeera nakimanya nakikalculate nga walirewo agenda okugira so mbumpimpi music si mwangu wakukungulamu yes
challenges zikyali mu copyright. Okay. Awo wali obuzibu okusinga obunene nnyo ekinyusi kiri awo copyright. Okay. Ate omukyala mama waffe Nankulu Jennifer Musisi alina amateeka yaleka abaze akambwe. Amateeka ago gagoba buli promoter. Buli nze promoter gwali mmanyi musisinkana ali mu business ndala kasooli KCCA sawa mukutetezi mukaaga n'ebintu kati no bw'oli mu Kampala naye ha influence ne towns endala zakyadoptinga. Ogenda oteeka ekyo mugundi mu Kasese oba Fort Portal oba wa bakuleetera amateeka n'ebirina osasula nga biri endongo ina kikyeka ku mabasi. So entongo erina challenges ate kakati nyingi ate kakati industry eretuuse ekiseera nga generation eno eriwo abantu manye abantu bo bakyusa kutu na liiso baba balina kyebaagala okuwulira ne kyebaagala okulaba. Kikola ba sound z'ennaku zino oba wegendeza sound olimba teriwoogana n'omuyimbi ayimba tawogana oba kitegeera kwegala bintu biba bikyuka. Kati demands ezo zajja with quality ate nga quality goes with finances. Ate finances tezijja abantu bademandinga finances baagala million. So atukomyewo Morris Hassan party endala party ya music potunulidde obstacles byobadde mu music okuba nti ali expensive copyright n'ebisigadde okomyewo mu music challenges zino ogenda zikabinga otya ozigenda overcoming otya challenges zino omanyi ebintu ebisinga. Do you have a management behind you, people behind you agenda okubanise kuba luli wali weka nalinzeka ebintu ebimu ebyandibadde ebyangu ate n'ebirabika nga ate nsozi kitegeera. So bwe mubeera ne banno management akantu akangu kanguwa nti kano keetaagisa nti olina idea olusi nga tekyetaaga na ssente nga just idea nti ekyo tukireke tukole bwe tuti kitegeera. So right now I'm under Ken Media events. Aba Ken Media abo management bwe batudde bwe bali mu kuplaninga tukole photoshoot tukole enyimba tukole videos. So far ngoda package y'enyimba eryetya album oba ogenda tuza single? I think it's an album. An album of which how often are you going to be releasing the music? Buli mwezi, buli wiki? Because as you're planning for the comeback strategy ebaawo ntigenda kuta kukinaakalaba ne management ndaba bakola because tulina enyimba eziwerako kati tetwakakola Andra tukoleddeyo ne Simu atukoleddeyo Hussein Di Mario baproducer bagenze bakola ne bakyakola nti bakola ne batereka the right time to release ne batuula ne baŋŋamba hasa tugenda wano ne wano kati tugenda kola video shoot wano ne wano ennaku z'omwezi bwezi tugenda kola zino ennyimba tulabe nga zino tusooke zino. So oluusi bwe basalawo saagala nnyo bakkaanya baba babaze ekintu kyabwe. So ndese ekintu this time kandabe how management feels. Let me see also other artists biki babadde Morris, okomyewo enyimba eziri mu studio. Have you changed the other Morris omukadde oba olipidde nti oze kuba kiriko? How is the music generally gokoze before we feel or we have that music out? Music okoze style zonna. I've tried to be versatile but also only Morris Hassan Wali. I don't leave out my soul identity identity kind of Mweri, and you will see so much of R&B, fusion, R&B plus fusion, Afrobeat and Zuku. Yes. So do we have? It's just the same person. Do we have collabos on this album? Yes, so far nakakola no mwana muwala Edrin K.
abasinga temumumanyi naye a chance okukyaka mwana muto ali mu senior 3 ali oli omwana ayimba nnyo so promising tumulindire. So ate public and passive nze mwagadde nakuze naye oluyimba Girl Not a Woman nekola ne Alvin K. Alvin Keys. Nakuze naye akayimba nako kawooma nako kalungi. So Morris, ebbanga lyotabaddewo industry bingi ebize bigwawo, bano bakomyewo, Katonda alagaze naye akomyewo, bangi babadde bavuddewo ne bakomawo balangirire their returns. Okomyewo business eno okomyewo, tunulye strategy okomyewo nayo, okomyewo kusooka kufuna kasente okwagala kudda kuwa bantu muziki kusooke kubeere ku ground, tuwa abantu omuziki akasente kajja kujja maaso. Yes, works money. Works money. Management ina strategy nungi. Bagala kola bintu professional. What about the music we Uganda akyuse nnyo, comedy alabika nga atubukitikidde. N'ebintu binjawulo bize bikwa tufunye impact ya Fresh Daddy azze, tufunye Fresh Kid ayingiddewo, Fresh Jaja naye waali. Golooza music ne comedy kakati okomyewo. Are we yet to beat comedy? Kwa kati comedy abutikidde music. Music ne comedy bibaddenga. But hype ya comedy different types of ebifu bisala abantu. Comedy ajuza buli kanako ate nga bero Monday to Monday. Okay, you challenge katujja kukolagana n'aba comedy. Tujja kwatagana n'aba comedy tukikubire wamu. Tuiso kigatire jambo. Tumanye nti ani Alex Mwangi nti yes. Alex management egambe Golooza Morris ku muntu atandika nga jam business eno ya music. Aina kuba na talent, aina kuba soka asomye nnyo, aina kukola ky'okusamba akaji musically okujja aina kukola ki? Music kintu kya mwoyo. Kuba tutunuulira Fresh Kid yazze, Fresh Daddy yazze. Many people have come up without any identity. Katonda akufujjako ddusu. N'akugamba gwe. Ate ebintu bya Katonda bizibu. Emikisa egya music giringa eddusu giringa emikisa ng'etaano. Akujjako n'agwomala. It's all round. So Morris, oze abantu okomawo balina enjogera Kampala egamba nti oyo yagwa akomyewo. Omuyimbi agwa oba wagwa? Omuyimbi abantu kibaagala kibaba kutuuma. Manyi ate abantu olaba gundi industry. Nti nze kinagaana nti be bantu bafaani okuominga. Okitegeera ngamba we are this together. We are partners. Nkuwa omuziki owagira nompa ekyokola nompa amaanyi nenkwongera. So tukolagana nga partners. Bwensalawo neŋŋamba nange ndi muntu. Ati wenkubulira ensonga zange taking a break. Mwe muli nti business was not moving well. There were challenges. Family eyingiddemu. Music bintu byali bikyuse. Amateeka mu business gazze. Nakuno bangedeko nation n'oba oteeka kasho katono katya ambulance erina okubeerawo wali kitaaliwo. Okitegeera. So ebintu ebimu olaba nga bikustraininga nnyo bakugamba sooka okiteemu iwemu time. Okole retreat. Oh yes. Strategizing. Tokolata retreating. Tokolata retreating neba Adolf Hitler mu biki bosoma ebitabo byawe bakugamba bagenda mu lutalo gundi ne batuuka ne balolemera ne ba retreatingamu ate ne baddayo. So kiri kintu kiba music kitambo. Kikubaamu tutyaffe okyagala ku mutima. Ng'omuntu. So you can give it time. Bakola n'ebirala. You can only. So omuyimbi tagwa n'embeera ye musajjukako. Mbeera. Management nkulu nnyo. Abantu abatambuza ekintu ekyo. Understand. Management ne dynamics. Understand. Dynamics, if you're not ready to play about with the dynamics of society, the music about you. Every after a decade, miaka 10, music achuka. Trust me. Understand. Chibala this time when we talk Gambia, management yatudde ne Andre. Negamba Andre, what should we do? Nisim, Atimi, mo abaliko. Mario. Yes, what should we do? Tukole tutya. Ba writer, banze Mary sasa na yewandikiranga.
So right now, Never a gamba lot of songs are being written. tula ne ba writer. Yes, listen to them. Okitegeera ekintu kikyuseemu kati owuliza Andre n'agamba misimu n'agakaka hata tokakola bwoti okola bwoti. So kukolagana kutegeera nti kakati this is now kati nkomyewo sina passion. Okay. Nkomyewo kukola. Okay. Professionally. Okay. Sikiwanti ngenda kukola mikwano mingi nnyo this time. Ba nkomyewo just kukola. Kukola kuvujjamu kintu mu ndongo sente. Yes. Si kinyumu. Okay, Morris, prospects tuziwulidde n'ebintu tuwulidde. 2019 ono abadde so tricky. Tutunulira abayimbi bewalikawo oba abadde abamaanyi abadde ebimu ku bikonge byetanidde nnyo politics. Golowooza, is it the right time for artists like Bebe Cool, like Bobby Wine, a Chameleon, ngate bamu kubadde empaliza music work kuva watandika okuyimba ne kasawa zakaketo kuba nti beetaba mu politics. Politics oyo si kintu nti okigwira. Bw'olaba abayimbi abagenze mu politics bw'obagoberera background yaabwe mu family zaabwe zibadde mu politics bachairman ba head boy bintu bizze ebyegoberera fe family yaffe temubanga muwadde chairman tukola bintu birala business n'ebirala okitegeera kitu kyakugwira bugwizi bwekuvunulya ekigambo politics kintu kinene kigazi. So politics versus music industry stand yo, are we losing out? Kijja affecting nze era nabadde ndaba gundi show ya Catherine Tusasira. It wasn't any other musical concert.